Tufunye ettaka lya libutukidde baganda baffe ku ssaawa munaana naye nga bivudde mu nkuba ebadde nnyingi eyatonye era yatonyedde amasaawa nga abiri. Tubadde tusaba gavumenti kuba bannaffe twagezezaako jjo okugyayo bannaffe mu ttaka naye tekyasobose kubanga twatuseewo leeti ne tugezaako naye nga effort gye twabadde naye twabadde ne manpower ntono naye badde tusaba gavumenti etuddukirire etwanguyire kubanga bannaffe abamu twasuze wabweru tetwasobodde kusula mu nnyumba olw'entiisa gye twabadde naye nnyingi kubanga amazzi gasigadde gadduka ekiro kyonna nga naffe tweraliikiridde nga tetumanyi oba tuwona oba tetuwona. I will not open on Monday. Because the place now where Kidwen will be, it is now spoiled. No food, the food we had collected by the parents brought are now also washed away. Latrines are not there. We could be used by the learners. The teachers' quarters, because teachers whom I have, they come from far. It is nowhere they will stay. Tunaava wano era mutulaba tulina grupu nyingi tulina DPC wano tulina DISO tulina chairman 5 uno tumulina n'ebitongole bino tugenda DHO ne deputy kao tugenda mu lukiiko okulaba ngeri ki abantu bafuna abafunye obuzibu n'abakyali abalamu abamu amayumba gakosebwa tebakyasobola kutuuka bafune ku mmere ng'ebijanjaalo omuceere sukaali chumbi sabuuni amaka gonna agali mu kitundu kino gabendi kubanga gonna gakosebwa. Kibinyo omukulembeze gwanga lino Yoweri Tibuhaburwa Kaguta Museveni agabidde abeesese obuwumbi bw'ensimbi za Uganda 50,000 oluvannyuma lw'okumaliriza okulambula ebimu ku bitundu mu bendobendo ery'e Masaka. Omukulembeze gwanga bitaddemu engatto n'agenda ku bizinga by'essese okwongera okubunyisa enteekateeka za gavumenti ye naddala enteekateeka ya parish development model mu bantu b'ebitundu ebyo. Bwabadde yalambula ebizinga eby'essese mu disitulikiti y'e Kalangala, Pulezidenti Museveni akalaatidde abasese okukola ennyo n'okwenyigira mu nteekateeka za gavumenti.